Prosi Irene Nyange yamalira mu kifo ky'10 mizanyo gya Commonwealth egyali mu kibuga New Delhi ekyabuyindi mu mwaka ogwa 2010 y'omu kubavuganyizawo mpaka z'okwegezaamu. Kasubi nga beetegekereza Afrika ez'okusunsulamu ezisembayo. Prosi Nyange yawangulira Uganda omudaali gwa feza mizanyo gya African Weightlifting Championship egyali wano omwaka ogwa 2009. Nga kati azito wa kilo 87 ngegulo ya situde kilo 15. Yes, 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 yes. Zote zitubeeredde nnungi nnyo olw'ensonga nti weather tebadde nnungi. Ate ffe abasituzi b'ebyuma weather nebe tukosa. Tukosa nnyo kwa gamba tetuganya kola ekyo kye tuba twagala. Naye nga nsuubiza nti enaaba ntambudde ne ngenda nsuubira okukola ekyamaanyi. Abakazi abalala abeetabye mu z'okwegezaamu ye Musaayi Mutoshabula Mutesi owa kilo 5.5 nga yasitudde kilo 15 ne Vanessa Nasali owa kilo 7.1 ng'ono yasitudde kilo 10.15. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okusitula obuzito ekya Uganda Weightlifting Federation kitegeka kutwala abazannyi 8 nga kati balinze kiva mu kakiika ka NCS akafuga ebiina by'emizannyo byonna mu ggwanga. Baabasajja kuliko kapiteeni wa ttiimu Akeemu Ssempeereza owa kilo 7.3 nga yasitudde kilo 2.5, Davis Nyoyito owa kilo 5.5 nga yasitudde kilo 2.22, ne Godfrey Balige owa kilo 10.9 nga yasitudde kilo 2.55. Abalala ye Zubairi Kuba owa kilo 9.6 nga yasitudde kilo 3.10 ne Ibrahimu Nsubuga owa kilo 6.7 nga yasitudde kilo 2.5. Atusubira kampu Masao government tujikubira omulanga nti batutekemu amaanyi ngeri gye bazzi batuwa ssente nga tugenda mu qualifiers zaffe zino ezisembayo tubeereko mu kampu abazinyi batrainingire wamu tusobole okubeera nti kye tukolerera okuwanika fulaga y'eggwanga tukikoze nga tuli bagumu. Empaka ze bagenda mu zaakubeera Mauritius okuvanga ennaku z'omwezi 2 okutuusa nga 2.7 omwezi ogujja. Nga zempaka esembayo okusunsulamu abazannyi abanaakiikirira olukalu lwa Afrika mu mizannyo gya Commonwealth egitandika mu Julayi w'omwaka guno mu kibuga Birmingham ekya Bungereza.